Ga Simba ganene ba na maulilo wano ku Radio Simba. Peter Chibazo mu studio zoji kwa njulira. Usuze yote ya mpuliriza. Akade kanyogovu. Dara. Era wona osinzi rotu. Uliriza tukweba za ukwela ngo kura botio. Peter Chibazo na embera wa mu studio za Radio Simba. Abamu tebana tuuka. Abalala batu use. Abalala baja tusanga mpola mpola. Mbeera bwetyo bwetambudde February ono akoze ebitali bya bulijjo mu mbeera za kuno eza bulijjo. February baamuyitanga mu kutula nsanja nga kiva mu musana pereketi ogwayakanga obudde buno ng'ensuku zibeera ziri mu katyabaga ogwayase January. Bwegwatu kanga February, echa isangoli gatonya, nti uruomu sana pereketia. Tuatu kanga angabai na matoke gengera, nga menfu gatonya utonyi. Kakati wetu ogere lakati, singen suku, zikutuka no kutuka, yono guvaita mkutula ansanja. Na ye, weather patterns zaachuka nnyo ntwe twasuubira ng'omusana etonnya n'ekwewuunyisa ne wetuli okuweerezaganya mpuliriza wonna w'osinzira otuwuliriza tukwebaza okubeera ng'okola bw'otyo. Ali eyo esooko gye kompyuta yange erabika yandiba ng'enjeemeddemuuko Oi, obulangoroza bwevaako ate tuba tukola. Charles. Wanji? Nsoma mama wa Loscopo Construction. Abakozi ba biodigester. Agaya nti bali wali ku Entebbe okulinana mo petrol station wazana bakola biodigester septic tank. Agaya nti genda mu kafo katono. Koze sevi kula vitono ebeyi otuka une mutegere gana baba itaba Loscopo Construction bakozi ba biodigester septic tank wanji wajiku waeta muruzungu bajita mention chirango chewe gambira na ye Moses Bovoli kumpi sembele kompyuta ilavika nkoze embaras. Nenga tutambulirawo nina Charles Boom chana Charles buza abantu abatu uliriza abagalwa atokusinganya bemire mirungi katonda wa amanyi wa kisa kuri kibazo mukama wafe ngatana bakufa Jesus Christ yatuwa Mother Mary Johnny oyo mama mukwadde mulabirenga badde nsaba abatu uliriza tuwe yakafo turoze ku bamama bafe nyo life je twayitamu nabo ate tubasabire ate nabo tubasabe batusabire mpuliriza Gasimba gane ne banamawulire siraje tanatuka katere gatali wo ate runo rumu kagasina kanabi kati chazo no mwera likirira mawulire yagalaba ku street awalugo ino ama tuka mbibade maulire wiki tupate tutegezaga agoro mkaga kati ye Charles mwera likirida to inza musa babibade maulire kubanga okchisinzira kumutuechi gwe ya daba kustreet inga aita u na ya maulire webi manjika tumani kote genda maso kati ate social media ndo zengeri jebade nevi zivu kati Charles ye msaja watu abade musive. Of course, Supreme Court again a mass. Supreme Court. Ichonjise. Trump impeachment. Bali kutra. Bali kudi. Bata deo defense. Bata andise. Bali. Mivigambo vya kakandi baga anti behero goza. Ichonjise. Ampuliriza weekend. Continuing. Nechi wamba bantu. Nechi tabantu. Echi gena maso. Ndaba urumu polisi ye kunkumula. Na ye, one of the biggest tragedies of this country. Kwe kubeda ntituze mumbera. Netutuka nechisera nga hawevi okwerinda. Na bote bamanyi. Ani ya wambia ruo mshana.
jati ye ya mutute, CMI, crime intelligence, police, military police, oba kibazo omuntu. Na yaba koleramu. Tulimweyo level. And nalaba JJ Odongo, Minister wa Internal Affairs, Muruganda bakuita kubuta abutana. Ngali mu parliament abuta abutana. Taddamu kino oba kiri akanti ate bano mademba manyi ate bano tetumanya abayina ate bano kati ndina ne gwe nalabye omulala very unfortunate mukuru ofono pondo podel ngakanti abamba inza kuba basajja benzi nga bekwese bakyala babwe. Sometimes certain things do not require jokes. Nzabadde wano akabanga nga nalaba ka abantu ababula abamu kubabula bakomawo nga bebayeekera. By the way, after 1985 bakomawo nga bebayeekera, abaga nti banunudde abamu tebadda ne kati families tezibalabanga tezizuulanga na bisigalira byabwe aga nti oyo yafa. Nalabako mikwano gyange and omugenzi Nobo Mayombo, abaganda baga anti guva mu ngabo, echo kitegera. Boli bwa ganti guva mu ngabo, I can guess ayafude tumwogera ko bibi. Guva mu ngabo baga anti omukwano guva mu ngabo mufuka ba mukwano luvanyuma lwa kulwana. Nobo Mayombo yafuka mukwano gwange olwokuba nti bakwata mukwano gwange then Manenero. Mtabani wa mzei Manenero niba mutwara Manenero yo nalina musanga mukaluru kati manyechizo Manenero sini Samson Mande eh awasa mwala wa Manenero I think family ya Manenero kati Samson Mande wa toroka bwagenda mu bibiye bwayingira mu bibiye niba kwata mukodomiwe kati kwe kwatira muki mukodomiwe muko ba ne naye awasaba mugwe. Unya mulu Samson Mande kati ye accident yafiramu. I don't know whether the accident yoku mukwata ne bamukwata ne bamwegana ne bamukuba bagenda okutuuka okumutuusa emulago oluvanyuma nga bamujja wali ku CMI nga atuuse wa Katonda naafa kati Mayombo nga achainam some level of decency, a certain level of decency. Yayagala okwesanirira manyigo wali okyaliyo mwali mwenna no yayagala okwesanirira afuuka omuntu n'agende wa mzei Manenero okwetonda okukola ki mzei Manenero n'abagamba nti okusasula sente z'okuziika tekikomyawo mutabani wange n'okukola byonna bye mukoze tebigenda kumusa naye chemba saba njuno kwe muba mukoma okukola bino njuno munaba munsa sudde okusinga okuleta ki ebasa ya sente musasule mzei Manenero. Mzei Manenero gwenjogera ko yali wa NRA ye nyini simutabani we gwebatta and oluvanyuma lwebyo nasinka na Mayombo ngambyogedde wano kumpewo kuba n'okuziika na kwatendinga bwe najja wano ne ngamba Mayombo nti wasse Manenero. Mayombo ne kimuyisa bubi nnyo nanoonya ne tunyumya ne tufuuka ba mukwano oluvannyuma ebirala sinza bikugamba ebyaddirira naye the bottom line is ate naye ng'awulira nti baali batuuse ku excessive level ngabbo nga bw'otuula naye twatuula nnyo ku Sheraton awo bagiyita Park Square nga abaali awonga essimu nga lwomusana amugamba afande kibazo gw'omuyina kaka nti oyo tali waffe nti naye baamukutte kaka nti ate baani abaamukutte tetulina ode mukwata oyo wagenda ng'okulaba ng'asituka w'oli ng'adda wali ng'ayomba nnyo ku ssimu ng'anoonya gurupu ki ate ekutte lwomusana ngate siye ya muyina bagendo kukakana nga it was a collapse muluzungu bajita Armageddon
nga buli kimu kikola kusinga kubanga baatuuka ekiseera nga mukwano gwo Henry Tumukunde akwata yali akulira bagiitaani CMI or internal security? No, Mayombo was at CMI at the time. Ndozoli yali oba mu internal division. Later on yajamu internal nga abadde mu fourth division. Kati nga bali yawo bombi kati baatuuka ekiseera nga tebamanya akwata ne tugraduatinga ne tugenda ku operation Wembley. Abantu baakuna abajega baasanyuka nga operation Wembley ze. Ninayo muntu omugwe mpa credit olumu yali Tamale Mirundi. Tamale Mirundi muntalo ze ne kanoka yanje ziverie waabwe ekyotera Rakai. Naivle yali alwana ne kanoka yanje nga talwana naye ku bino ebikolo naye nga alwana ne kanoka yanje oli owe waabwe yali amulemeseza akalulu. Kati nga aganti ono operating extrajudicially Operation Wembley. Charles Gwendi naye mu studio ampuliriza. Yomu kuba architects Ndeka. Ba Operation Wembley nkuwairiza Ndeka nkuwairiza mpairiza Charles wiki jatu tandike ekisibo obanga ko uluokiriza chazono yomu kuba architects ba Operation Wembley ne Operation Wembley bwe yatandika bino byebakola banoonya ababbi baganti obubbi bwali sibu bi just but obubi novu temu bwali butu selevo mukampala nga tebucha ayogereke kanzijukira nga batu omwami chazo ino kubango mujukira yali nanyini shell busega baja nga pamanyi lwa kunganya sente lwa zituwala mubanka niba mkuba masasi nenga bogera na yenga pamu manyi ne batta abantu bangi around Kampala then bana Uganda mu bulumi bw'okubeera nti abantu baabwe baali bafa bawagira Operation Wembley nali omu kubaga nti kikyamu ne bwabeeranga ono so operation yali mbi over the method what was with the method with the operation buli lwe batutemu bwali butemu obutemu bwaliwo yes so problem therefore is the method yojo ine kizibu nacho operation singa yali yakukwata batemu nali sina nayo muzibu no operation yali yakutta now the problem with anything extrajudicial is tomanyaje chilikoma tomanya ruomsha na lwali yagala mchara wa kibazo kibazo na afu na yomu jasi na ganti nkubira romusha na sasi tumuteke murulupi ya Operation Wembley ya badaba petro that's station that's a piece of process era tuwage ndo kumaliriza ngo Operation Wembley je ya guwera yalie fuse hub ya batemu babbi bali babbe motoka nga batemula nga bafuse bakubanjiza ako bantu. I still remember Operation Wembley very well. I remember, fortunately or unfortunately, kanoka yanja around that time ya fuka mkwano gwange. Nga kanoka yanja, bwensituka nenganti kano ya ina katerega. Tie bangambye katerega, alimu custody ya kano. Nemu kubile simu nganze, nemu ganti kano ina katerega. Tie, aliruda wa, tie, abalenzi bamu tute, tie, kankunonye zani ya muina. Echidirira, ngesimu edako. Peter, genda Clement omujeyo, not yakozechi, not bam presenting a mukoti, not bakolevino. Evyo, nino mwana ankora na yuwa ku radio. Muge de mfunda omwara, bamu kwa ataku salune uwe, ni bamu tuwala. Nti bako atidewa babi avalada, bako atidewa avemundu, later it's discovered that bali baluanira ndoza bifo vya busubuzi nebo bamutwala bwena kubira kanoka yanja yalagira umuntu mukwanu gona ye bamuyitangani ensolo bage bage ensolo former chairman of Lucifer Vigang njoyo mumuwe umwana mumuwe bwena tuke wabageya and I'll say this because
One Bagay unfortunately yafa. Bagay angatana kufuka chairman of C5. He was an investigator. One Bagay yafa unfortunately, but kanu kayanje jali. Kanu buyampirizi wa Bagay. Bagay yakuliranga CID ndoza kubina yisi. Anti chengamba, hey. Ati expertise yeye mali. Jatwala mu operation Wembley. The expertise yeye. Bwe tutuka. Bagay ya mchifo cho kubuzo mwana yakoze chide kana kanu kamanyi. Ye. Ka girlfriend ko. Kako kwanza njikati buka agazachi kwanza tukola na ye che echa didi da kwali kunsaba ransom. I said this on radio. Echa didi da chali cha kunsaba ransom ndiwe mba mumu agara mulete mitwala atano tujua abana abamu kute. What was the option? Gasinza kudayo wakano kanyanja muga juwai vansa bibwezi kuba yeje yampereza yangambi kuraga na noyo akuwechi omwana. We had to pay the ransom. Sigenda kuongera jezava ne we had to pay the ransom. That is Operation Wembley, and that is the characterization of the security forces. Nena tuka wali the last time we natuka ku Clement Hill Road ku Operation Wembley ngobusajja bwambadde sapatu slipper bathroom slippers buli yao bukubagana nenga abakubagana buli omwaina AK-47 ngoma nje bakubaganira eyo motoka yange nze najirese gojitwarawa nali ne kisule magala katenda ali Chicago kati nze nokuba mpuliriza nakatabo kangi. Professor Wilde lero nakera bidewera bizikubana kamala ne tujakajayo kastatu life nade motoka weli tujagenda kati nga bakubagana lwa kuagala motoka je bawambi ntiyo yange nga bajijeke namba oli atekeke endala. Is this the Uganda we are dealing with? Kati nze bwendaba bino bya mwajeke namba ze motoka mwakoze echi. It's what this country has lived with security forces. They deteriorate at every one time. Bakubagana amasasi omukube bakuba kateregabuza abantu basemuta basaba ne banya bumwe bali bye mukoze abafunide mboza ayiza bafiridwa ne mbasasi mbadde nkugamba omukube gwe bakuba amasasi nalinda banayo omupiira buli lunaku enakivubo bamuyitanga kabuseneni afande kabuseneni yali akulira ebya sports mu magye naye nga ayina ganga y'ababbi abawe mundu ekiro enkya nebaliwona ne mu polisi kati abamukuba dairekita abaali implicated mu kakiiko ka sebutinde nga bawa ababbi emundu ekiro enkya nebaliwonaagoberera omusajja yafa fine waliwo byenagoberera naye nga ebintu byalimu empalana nyingi katerega. Me, my problem with the whole of this is Kabusene na asobola n'okubanga yali mubi. Asobola okuba. But because we never subjected him to the due process of the law, netumutira ku street. He are resisting arrest. No. Bamutira ku street. Nga bayina capacity emukwata. Chisoboko okuba nga abamutta omu yali ayagala mukyala we. Chisoboko okuba chisoboko okuba nga abamutta bali bayawukana ku ttaka. And that is the problem, and that happened with Bajitani eno gye mwateeka ekireka gwe gye bakusibira crack unit Wembley bwe ya degenerating nga neetuuka weekoma nibaji replacing another gang of thugs. Total thugs. Ninabe nasange na kuzinonga. Ayamba denga kateregoyo bomulaba. Ayamba dentalabusi. Umanye ntalabusi yo weka diranga. Kulemye noku replacing. Kunjubuse. Nga avuge chimoto kabwe. Chikuko nako uruwala tetanus. Nenga ina AK-47 etu dao mumotoka. Nimubuza. Nga tia uyumze nti gutu mmanya nti yali member wa Wembley nti kati ya sigara akulagana na aba security kwanza. Oh my god, ya sigara akulagana na aba security.
kati ainachi kagara atambula nayo era ina agency ne urwalero jakuragana nayo ninga ta reporting to mugamba wow we've had a wave of these. We had Karangara action plan narabye juzi nanyini yo akuba miranga mkwano gwaba katerega bamuitani kakoza mutali katerega kakoza yali mkwano gu kakoza mkuma menta bange maulire agali fomo na sokera mu ekonomi ne mulengera aga kakoza mutali nga sinna genda mungabo sita jenono kakoza yote tuwa mkozesa kakoza yali aina kubera mu political na mass mobilization and even think kubanga general knowledge jaina batono mu Uganda abajirina ne rije tuamuza ya denaye yakola bulungi ne sije yali asani do kubera kakoza kati singabe bali echanku anzi singabe bali kushwa kuriteri ye kakoza oyo nagenda ko mu office uwe emyaka ndoza jiringa 15 emabega nintuka okutula mu office uwe nga wano wentu debwenti emabega wange ataddewo kagala nga inawe mundu wano ni wane endala kati nga ntudde nga sobola na kwesigama ku ntebe kwentu ya kubulira lwaki emundu tazita bamukwata ne bamusiwo musirikale na mugamba we wana ni digurie kuyamba ki digurie singa yene yange bwenjagala nkutta bwenjagala nkuhubula okubola ku digurie eno tikirwa ku makerere nayongera kochi degree but Jem Vanti ezozo nazo na militia groups zi graduating zibo twatu kawa no Kaihura nali wano ku radio ningamba bantu nti Kaihura ya degenerating to the level that a Kampala mwali mu gangs nga buli gange ine mundu nga gangs ezo tezili accountable to anyone except him chovola bora baba sobi ba graduating okuva mu babbi abatemu ne bafuka security functionaries oinaba no bakitatta bali ba managers ba boda boda obaba bavuzi ba boda boda ne bafuka security outfit ne bafuka batemu nga kisinzira kudiru obasanze ninga olwokuba state te yali threatened te feeling a threatened yali ebagala ngekola nabo kati uruwa liru wetuli state kwata abantu ne state kwata abantu na yoye nyini yebuza nero umisha na ya mkute hei chwasi wa mkute nti basoka kwebuza ganya ani amu ina kati atamu ina tariviri nga wamune tugenda kutuke chisera nga nabobe kwata katerega chine chikwata abantu nechita bantu ekigenda maso operation zonna ndoza mukuru romushana naye anakanya nange ino kujja nechigendererwa ukigwe nevao nebogire bogire kerera okugiranga weri amalindirizi negajiyingiramu ibivambi babirala nzijukira olichiko ndoza omugenzi lule no omugenzi Nyerere lubasemba omukolo gwe basemba yo kubeera ko bombi gwali Mwanza nga bakuzuluna ku lwa bakozi nga meyirumu mwali Nyerere n'agamba nti amaje ga Uganda agali nsanvu mwenda amaje ga Tanzania agali mu Uganda agagenda kuddayo amatone nyaga na asigalamu gego kuyamba mu Uganda okube okutendeke jepya eritekedde kubeera ebyempisa ennungi ngeri aba Tanzania niyo mugano wanga aba Tanzania abasi galako ne myaka ebiri bagenda nga tubakaba ya ate bino bakubyanga kisolo swahili bo tebaluogerera munga abaffe tebalubogokerangamu sanje yakubanga esasi nga akusembezaayo mu ngeri ya kisanga n'okumwenyagira ki asobola okutwala radio kaseti ye atasobola okukola ki ganga repu bali bayizeyize ku Luganda nga bakozesa ne maganda yanga ayagala ekyo kyava kuki baalwawo wano ne bamanyira ne bafuna abaleebeesi ekintu ne kifa ekintu kya wembule kino
nza kulwange bwenteka kuminzani wembuli yakole birungi binjo kusinge bibi kubanga etemu no bubi byali bisusi era kirungi nti nabaji kyusa nabagize kireka sagoberera nyo bibi kireka bwanzi be moto kabangamba kugenda ke kireka nagenda olumu na yesaddayo kwa nazula anga kamoto kabala vikabaka tema daspeya nimbita nimbivaku na ye waluwa abagenda ya atene bagama ntipajizechi bayambia na chenzi chukira kuwembli romusha na nangamu nga jeko nti eli kayanja ye yali akulira echikuwe kwetu yali wansi wa inspector general police mbudogo yali Katumba Wamala ngato mkulembeze wabo mkulu yali minister w'obutebenkevu muruli mukasa mu operation yeyo so era kyasigalanga kigezaako kubanga kikolera muki nga kikolera mu mateeka ya the excesses ezo olumutezibulai ne kati kukino ekibaddewo kati ekiriwo ekikyali okay kale ekiriwo nze ndowooza nti obuzibu bw'obuvudde bukibanga kyalina ekigendererwa kiyitiridde nacho chirudeo kubanga na wade mpulila lefnant jino proskobia na lweis nga agama nti mkwe karakasa kulio kwenna kwebili nga bakute bobi eruka waliwa abantu ave nyigira mkwe betuma nyo bulu njina pebi nebi abeda nga abayo change vipira abakubanga abakasuka nga mainja abata getinganga abantu abalutinganga abayuzanga abana abamba de yero nebichi nebirala nebirala nti kamera zali zaba kuwata nti kakati beba jaba jirachi beba jaba nunya okusinzira kuna lweiso nti era abantu aba abakwate baba yunga ngebi chongole bibi okweli ndate begana babalina nienga waluo gundi emu yandi eriko kulozi kunze jenda bako wafe masajja kibira zone B abe simba uni bavuganya kubwa sente bibwa RC1 umuna wangula munne one yawangulwa na alabikanga reconnected iyo operation olwata ndikanduza kuluna kulunga tumaze kuba akaluka president sente bibwa RC1 ne bamutwala embuya nitubi imba imbako kumikutu woli yao nebidale nibi ambako na vayo eduluvanyuma nazula ndi echali chumutu wazizza ok saidi mne gandi echali chumutu wazizza unuromusha na yali simbiwa inzo bitegero nuchibazo tajia bitegero nti yali omuku be simbiwe ya fe ya wangula yali ya mkoze seza atenga na flaga be ya wangula ya wanupu ngatene wa flaga be ya biara wenare mne ya mkoze seza nga walo ne independent sajali ya vena haba nupu guba machi nchikakati nga bana ababiri wenare ne independent bagamba ato banga wakutaka fe wali wano ya wangu datia mnibi zibwebio kakati ngeri jeba kuatakana noli gwe ya wangu la mkarulu na gandhi tumufunye ono tumutwalewa ne unya sajali abene ne ebu ama nye ebye mbu ya bie wandiro oze zanti abene are mbeba jirachi mbeba bimanyi nama mutuwala na tenga yii ebye na bie tuwazeno no msajja tiyali mkuba bantu ate chirala mchitundu ya badaya yamba kwa security by the windows za muluka gondanga ya coordinate nga veri originally yali wero diyo na operation nene rabika negwe nasugula kwa mkazi negwe na mgwe manja yandi azamani butuka ya nakutaka bala vika bata andiso jiji rachi ojige na so nze chendo nene viku social media sima nyoba bitufu nga wanda gandhi president chirunja agenda kugireka ungezi nta inenge lija achi ingi demu wa joint nti abadeta chimani nse zira kuchena viku social media nti ana obaba da kulira joint task force nti ya mjeo nti alagide ya inevila gire vipia vya awa ndo zane mbuke dewa walero mwebili inevila gire vipia vya awa de major jeno je jodong ndo za kubanga sebo mkulu chivaso bobo jukira wali mtonyo mchinana elimu kumitweja ama uli ili musebe nijiyakola nalimu safe zone
across the other side. Lyali mu lupapula luli lwogambye gwe eri agwoyisa omulalo. Nze mwe nalisoma nendoza n'abalala baalina. Ani mulengera economy. Kitange ndoza lyali asobodde ogula. Lwali lugamba in times of peace as it is now, soldiers must return to the barracks. Yali ayogera yali minister wa byakwerinda. Naye bamuyisaamu olugayame chief of staff abajasi abalemesa kuki ku street za Kampala. We waliwe nkugambi denga aba Tanzania ababa abalebesi babwe babba ate na bana aba UNLA bano bakikosi malumu bebate nga nabo babba bubi batta bantu. Minisita w'ebyokulonda naga nti kati tewali kiweza abaserikale ku streets nga bakalakala ni munda. Era Museveni dream ye yagituukako bwoba olaba mu ndagaano ye Nairobi bagamba nti Kampala abeere delimitarized balutwa ne bibalema. Waliwo munnange yali owe nara ene nga ate agattako era okubeera owa UPC muwuliriza ate nga sosi yange nungi nnyo muwuliriza wa programu eno luli lwe nasembayo okugamba nti Lutwa yalemwa okukuuma Kampala nekiwaliriza NRA okujjezeewo emirembe yangamba mbobo bennyini ab NRA ebe baali ene wa Lutwa nga bajjaki naye nakirabamu nga kyeyali mu engeri kubanga Museveni we yasalirako Katonga red line yali yakolebwa nga bayekera bamanyiddwa gye bali n'aba government balina bye bali biri byawoza pecos kutesa byawandika byali eri nga abayekera tebannabana kukola zibbeesi ekiyinza okuba nga kituufu n'ekinaana mu etaano aba gavumenti twali tumanyi gye bali n'abayekera twali tumanyi gye bali n'ekyembadengezaako ga nti Lutwa bwe kyamulemu okukola Museveni bwe yakwata we twogerera kati ndoza barracks twasigaza military police emakindi ate nayo ng'olaba eriwo temporary ettaka baaliddizaaki Kabaka ninga lyali teryali lya Kabaka edda nti bino bwe tubyogera olumu biba sensitive lyali lya Buganda prisons ekitebe kya Buganda prisons kyabeeranga awo Makindye Buganda government ate ng'eri awalala seere nayo Kabaka baamuddizaayo nga yewali ekkome ekigo nga yewali ekkomere ebintu bya Buganda kale kakati kyembaddengeza Buganda kikulaga ne military police eriwo ki mupangisa aliwo temporary embuya w'okuva ku mulembe gw'abazungu kasita bajjawo kaggo w'essaza ly'ekyaddondo ne bamuzze kasangati abazungu bafuulawo kitebe ky'amagye awo waabwe walubeerera wamanyiddwa. So dream ya Museveni ey'okudimilitarizinga Kampala yatuukibwako kati buno bino ebiriwo kaakati nze ndowooza operation ekigendera toyinza kutta bantu na kubuzaawo bantu nti buno because these are the symptoms of a total collapse. Mwami Museveni ekisooka nti kino nakyo kyakwekangabiriza nti presidenti yarespondinze yareactinze yagobyono bino tebiyinza kubeerawo on the watch of Mwami Museveni. Mwami Museveni bwe batta abakyala bano bwe battanga ku street mu byalo abentebe ne okulinaanawo yabikuba mugambu n'agenda alabe waje babatira. Now with or without solving the problem and nature tulino kiinterrogatinga bwe yatuuka ku sini neyetoloola abaali batta baatya nnyo badduka emisinde nga bamulabye what happened. Niyaba yagende Masaka ekitema bantu kyaggwawo. Anti kyembuuza nti kye kyaliwo baba kwata nedda baba vunana Masaka baba kwata well I don't know baba vunana baba vunana ne baba convicting kye kyagisa kugubira misango bugitambula kati netubuuza ekiddako because all these operations ono chalisi mu bulalubwe aina kye yabuuza wano nengamba nti wait a minute ayinza okubanga mtu aina baga nti sawa bwefa ebako wetu kanga wiyentufu naye chaza abuza aganti onata abachara natumu namustura namusura mukifo naleta nebiti particular biti nabimuti kam bivawa who interrogates this wena nyigira gana ne mwami Kaihura okunyigira nga muganti Kaihura yafuka chief mona
a stampeding as still scenes of crime. Ngabuli wevata linga bana ba South Africa ba imba bombo bombo. Najana ba jasina ate me miranga na ena agamba muna angu wako. But you've stampeded the scene of crime. Have you taken us to the level of kati Mwami Museveni yali asobola okufollowinga to the point naganti wano batsewo omukyala gongambo olwalero nti yanyize nnyo nago babagundi tamanyi batwala bantu really and you expect ekibazo eweka nti ebyo yabikiriza president ali very concerned naye yebuza abasajja be bani abawamba abantu bani abatta abantu ne bawamba omuntu ne bamukomyawo ne bamusuula emulago mbadde nyumya wano story ya Manenero ne Mayombo abali aba PRA. Well, no one has ever proved that he was. That was the allegation, and those allegations have continued. Manenero, bwe bamuleta mudwaliro, bali bamujja ku CMI. But even okumudelivering emulago, abemulago bamanya nti ono amulese wani wa CMI. And the rest of the story is gone. Kati olwalero ngamba nti mweno ensi. Baku watakibazo, nebamu kubire jindi, nebamu leta, nebamu sula wantu, nete bayama nyi. Noga nganti, hao yote tumanyi, oya arabika yali mubi. You know, we can't be that pathetic with the government. And to inza kubui itabu no. Mze shendo oza, insibu egendo ikula na yevu, efuka so complicated. Oku actually sikulo, oku regressinga. Kubanga buoro oza. Museveni yali spirit commander wa NRA nga bakyali nkumi nnyo banga bakyali mutwalo nga obanga bakyali mitwalo ebiri nti nakati asobola okubeera nga ali ni charge mujiri abantu mitwalo nge kumi n'okuziriya rizizo naiziki basobola n'okwekobaana abo is not in charge. Soko malirize mali ekintu kyange. Basobola sagalunda diverting olwekyo. Ba no ba security chiefs basobola n'okweko bana. Kankuoyo kesem abe DF bwe balumba empondwe. Omuku bali ba minister Museveni nga Serwanga Lwanga afudde. Yali ayogera ne Cardinal ate nange naliwo ensambya oba bali bagulawo ki? Walwo ekintu kye bali bagulawo ensambya. Kati Museveni ne Cardinal buli omu asasira munne. Olw'okufa kwa Serwanga Lwanga. Kati Museveni agamba, nenga mama ule tetuli wala nnyo. Ntine, onunamuga kati osiga zani, ya Kalidinali Wamala. Museveni agamba, Mutebi mulwanira, ateno, medika guwa ndoza, oba medika guwa ku national level, Mutebi mulwanira ndoza kubye sese, kubye, mulwanira wa muteka kefitina, okulanti mkalulu wako teyajira chi, teyadda. Chenda muka, ye medika guwa yajia. Neeva amini sitaba na wakulu wabazene Museveni. Museja tuwa tuga nti alire kerafe. Bate sane CMI, nebate sane ISO, nebate sane ESO. Nebali miria medika guwa nti wa ADF. Mwe Museveni nasoko bikiriza. Na uruvanyume nyo, yamanye chitufu nisichecho. Olumu na ere chimutu waleyo. Olumu hako wa doctored information, java were dua. Abamu kubakulu bano sina ganti abakulu wa wabirimu. Nemu polisi mchi alimuka ukumu. Nabadeni nawe onasonyo sebo cheno chobe. But are you sure that it is the police nyo. That is in charge? Nabadeni nawe nabade gulo. Nenda vanga nomu kubakulu wa polisi haba pia. Betu bade tutenda bakada bafu. Mwacholi. Ya simba oba candidate. Naruanyi saba flaga beara vena aremu na haba sura. O yale up to something. So. Sinajiru wama. Echirunji Museveni teyeba sengo bote. Tasirisengami ni kwa amini katono nyo mkulu chibazo. Amini weyateka waka chiko kabulirize kubantu ababula. Ne kamuwa a very good report. Ngo mku bebali balumiriza abu za wabantu. Yali kasi mwoburo mku ofisa baba polisi. Ya mku za bukuza na mfura inspector general wa polisi. Susubiranti Museveni asobola kole echo. Katingabu wa avudeyo bakali pritisiba genda kubringi ingi wa kubuku. Siraji. Adoseleji tabuza. Saraji akaseka ako. Kwa ndikideko. Akaseko. Mbade ni uunye Muganda. I think ndoza. Kiseo kabyo na. Amini. Nobody. Uwa gira nyakubantu abafa. Historia yabo imanyidwa. Na ya Museveni jakumanyiwa. Time wetu kana na avu wako
nti tali innocent ale tasobola kubihandling ndowooza Kayihura abantu bangi abaali bamanyi ebintu bye nga bali within the security organization iso semwayo ne polisi banne abamu nga bamanyi nti Kayihura diversionary first of all yayambala nga ekooti ey'obwajjeno n'ayambala ekooti eya IGP olumu President Museveni yafuna information nti waliwo emundu eziyingira okuva e Juba nga bazitikkulira ku Arua Park Kampala nezigabanibwa abantu ababeerako group emu ku group yabeerako mu jeno court martial e Makindi Kayihura ne mutowe batuma omwami ayitibwa Captain Kibuka Musemwayi agenda akwate mundu ezo incidentally nga ne Kayihura bayina intelligence okuva wa Museveni ne bategeera nti agenda kubakolako ne bamuteega ensambi awo emabega wa American Embassy nga afunye information nti wezigenda okujja nabo ne basinkanawo eky'omukisa omubi Kibuka yayina security nene eya CMA eya magye okusinga kuba Kayihura tebaali prepared for nga bamanyi agenda kujja n'abantu basatu bana namugati afandi operation gituliko kirabika yemu naye abantu tubakutte bali ku CPS nibamutwala ku CPS nibamukuba ekijji wansi n'abeerawo n'aliikinga information tusale naye nabalagira bamute nibagaana omuto mukama we Den mu CMI namugulako emisango gyali mu kooti open naye emundu ezo zagenda zitambula nga headquarter ya operation eri awo nagulunge mbabazi wa yasula ekyavaamu omusajja bamukola ki bamucyaginga ne bamutanga talina misango ne bagaana omuteeke omugambo okumutwala mu kooti nga bwe baalagirwa bamuteeka mu magye namugyayo n'avaayo final incident emu nejja the same person ng'asoma operations course Jinja that was during the COVID ng'ayina byanaasinga ne bagamba nti ono ajja tuleetera obuzibu senga ava ku bwa captain n'agenda oba area ku meja ne bamukwata bamukwata n'afuna waliikinga information ne nenkubira omwami yali gwagamba amukutte mukulu n'agamba nti okubye rongo namba siyenze nenziramu nembanga amusindikira sente amannya genyini negakola ki negajja nemuwa meseji nti onimbye naye gwokuta omusajja nga ogamba nti aina mwina bimwagaza naye Den balina sente zibabba ne keesi ekyali mu kooti nga bazibye ku mukazi bazze wano kati eyabba sente nga yakolaganya ate n'abajaasi batuukiriza kye baagala omusajja n'agamba nti tetwamukwati yaŋŋamba buuza omwogezi w'amagye olwedde nga namubuuziza dda talina nakyamanyi ku information ezo tugenda okuvaayo nga bamugamba nti yadifayinze rules eri gibasomesa naye nga n'amusomesa ba instructors be tebalina kye bamanyi omuntu ali mu kiraasi 6 month course toyinza kugamba nti bye yadifayinze ate mwabeene enawalala mwemukola ki mwemubimanyi so nga bagezaako okuzikiza omuvubuka oyo okutuusa lwetwabalemesa mu mawulire ne bamuta nga tatwaliddwa muki naye nga bamukwesa embuya abakazi abaki bagenda ne basirika eyo incident emu kakati ezo bbiri President Museveni ku incident ya bokisa gwe bakwata waliwo conflict gwe batta nga bamaze mukwata information nga nti mubbi abadde akolagana na biki agenda president agenda okuvaayo
nga akulaga nti yabadde ali ku preparation za kumulaba nga amaze n'okukola gundi COVID tests president alina okulaga kiki kyeyakola nga afunye abantu abamuse bakoze eki bavuddeyo bwabanga talina kyeyakola ebintu bingi lastly nga savior either nga basose muwa information info either nga bamuwadde information enkyamu I mean entuufu kati kesi eriwo kati yakitta bantu kuta kubuza kubuku yona tocha IGP aina byayogera kukutu oku tebifuanagana ne je odom ne nga bonna balimu ministry ki emu kati nevu ayo mtu gola bangalinga ayogera kumazima jeno narwe yisu na haba ganti abantu fetu balina era tubakwata okumale banga utubu uliriza nga tewali kibakoze nitubata nitubakola ki nina agamba era waluwe tutalina polisi egamba waluwe tutalina amajega gamba waluwe tutalina kati ababali yao wakati nga jeji ya kubalida satu mumu abala bakwati wakuchenu na chino ni naloji saganti waluwe tulina kati bana ababu zefo quite some time ani a responsible ani abalina nga nabavuwayo bati abasinga majority bavuwayo nga baina linda ko siraje maybe sago siraje for me your question teriwo ebuza ani ali responsible ani abaina munsi kastatu kwaziko obuyinza bwa state go back to the basic social contract basic foundations of state endagano y'abantu naba bafuga the social contract theory nti fe twe denying a certain level of privilege ne twe denying byetuyina goberenga gutu kulembera obuvunanyizibwa bwoyina kukuma bantu nebyabwe no obutemu buno kati siraje government yobote ebijivunanwa sikubera nti yatta abantu basically I usually use an example ya kulusozi lwe jinja kaloli eringo unzi kode katoke. Family ya father Mainja bata abantu mwenda mchiro chimu. Neba situro mwana muto, neba mutuza kumurambo. I think that is either 1983 or 1984. Neba mutuza kumurambo. Nga family yo, bali bageza kukubali recruitinga mbuyekera. Neba gana. Nebwe babata abantu kucharu tebaga manti abayekera bada vikabasa abantu baga ndi government yobote yasa abantu banubo nabona later nga abantu mamazo kuzika nachi bata ndiko gande why obaba abaselu wakubera ntibaga anu kugenda mbuyekera ama jigo obote gaine mundu gati sanga mundu baliba abakuba obabu bazi obabu kumbi at the back of the head it's the most gory scene jenalinda vye mbulamu wange nga olia paredi nze miramba ajitadao neba ajivunana ku government ya mrundi ogu mwami amini vye akora nebi atakora babi mvunana kubanga ye ya ina responsibility ya state buosome chitabo cha bamuitani ono bombe ya vera nga Matayo cha aligonza in his own confession yaganti mishnie yaliye singo bunene yaliye akumaking ashua nti Kampala shutting down by 3 p.m. njera abantu abazayeka kaba tuse kakozechi by 3 p.m. teri iyo mu Uganda yavunana Matayo Chaligonza na Museveni kutta bantu mu Kampala na kulemesa abantu bayina government yaina responsibility jetubuza I think there is a law bako le teka ntibyo nebi yako le wa mulutalo toso wala kubavu na yes but just chen kugamba teka ligamba bulicho necha yako le wa kusaidi zombi okuvanga lumu okitoba lukumu luenda nsambu munana okutu usanga January abiri mukaga lukumu enda chinana mukaga techina uchivunani obote mua numu Uganda no kutulugunya abantu
tosobola kubwawula amini bwavwako wunzika twasanga emirambo mu bibintu bibingi namanvu na wa era bana aba kati oyogedde ku kyaligonza bwewa hadithi mvwako yali so ski era yensonga lwaki olusi abantu bwe batu Museveni natyo bagambako nibamugaa yakoze bwati nasirika nasigalayo ku bintu bye nti yakunzika nga ngamba nti omuntu gwadde responsibility yokuuma eggwanga omuntu gwakuuma amutwalanga ekintu ekitagasa olawo omuntu alemererwa okumanya nti talina capacity ega nti bino ebyenja bifudde butwa bifo biraakira bitya naye ne bisigala nga bakugamba nti bifo mwana sebo mwanje ngonji njibate mwana bya school fees hii ate simbaraini wano ate simanya gendo weleze senta na ate weleze na ujimanyi zimaliriza ne kusomero tezi tuuse nilwa chito kwesa Airtel Money kusasura school fees mbagira wo wana wobodi Airtel Money ega igwe mbade manyoli chali wangi no manye bya kabibu ebi chono tambusa dalawa yuda tuita na vo Airtel Money tulina we akade kona nika star emumu na natano star mukaga hash ogobe Renda gira, usasule school fees imba gira wo. Airtel Money, nyangu, yes gika, atiteli konsalo. Airtel, erunga mizuwa Uganda Communications Commission. Fresh and natural, perfect and pure. Hema water, aonye nyunta. Okoze nyoko ye, enkala mate